Kaakati obutambi bw'oli mu kulaba, baana bawala abo ne baana balenzi banoonya bugagga. Era nga babagamba nti muba mwagala obugagga obw'amangu mulina kugenda mu Illuminati. Ne babatwala mu nnyanja ne mukka mu nnyanja ne babawa obugagga. Mbu ovayo osaba ssente zonna zonna z'okola ki? Ssente z'oyagala. Kati omuntu gwe batuuseeko abatwale mu Illuminati yabatutte mu mugga oba yabatutte mu mwala oba mwala gwawa n'abayimiriza omwo mbu abatutte mu nnyanja. Era we baatuuseeyo n'abagamba nti balina okuleeta ekiweebwayo kya 300,000 ng'omusingo. Bwe baguwaayo nga balyoka basaba ssente zonna zonna ze baagala. Era olwamaze okuwaayo 300,000 ne babagamba mwagala ssente mmeka. Kati eno kapo esooka yagambye yagala 800,000,000. Bo kasaba bwa 800,000,000 nga bava mu bwavu. Bali abo abookubiri basaba 600,000,000. 600,000,000 bo ze baagala. Naye bw'otunuulira eno kapo esooka omuwala ali mu kuseka oba ogenze kunona bugagga bakuyingiza mu Illuminati ate oli mu kusekerera bajjajja, oli mu kusekerera Illuminati. Kati bw'anyiiga ate n'atwala ne z'obadde olina entono. Oba abavubuka ni abagamba nti obugagga babunoonya bati bannange mulina kukola nnyo na kusaba Katonda. Obugagga obwa ddala obutaliimu nkenyera buva wa Katonda. Mulekerawo okwerogoza bavubuka mmwe. Muyingirira ebintu bye mutamanyi. Ate bagenda kubabba, nze mbabuulira. Kakati saagala kukulwisa, njagala nkutuuseeko ba biliyoniya bano abafunye omutitimbe n'omutitimbe gw'ensimbi okuva mu Illuminati. Era nga bayingidde Illuminati babatutte ne bakka mu nnyanja. Vidiyo gimpereka like etambule tuke ku buli muntu. Vidiyo yiyo. Nawe omaze n'otuuka. Ye gwe yankubidde essimu ng'ogamba muno njagala kujja ne muganda wange. Oviiridde ludda wa? E Luweero. Mubadde mukola mulimu ki? Mu dduuka nga lya kitammwe. Musaze ne mugamba kamujje ku mugga bugagga. Mwefunire obugagga bwammwe. Wankubira essimu ne nkugamba bw'obanga ogenda kujja ku kigwa kyaffe olina okujja n'ekiweebwayo. Nakutuma ekiweebwayo kya ssente mmeka? 300,000. Ensimbi ezo obadde ozze nazo ziri ludda wa? Ziri mu bbaaga. Zigyemu. Mu bbaaga omwoleteddemu ki ekirala? Bbaaga eyo gisumule bulungi ogikunkumule. Ne mwebale kubeera nga temuli batiitiizi, ndaba mukyali baana bato. Kakati njagala okwate ku mugga bugagga. Kwatako ku mazzi g'ennyanja. Mansamu katini mu bbaaga omwo. Gamba ayi bassemisambwa. Nzize ne muganda wange. Tuze kima bugagga bwaffe. Kwata ekiweebwayo ekyo kiteeke mu bbaaga. Siba mpola mpola bbaaga yeeyo. Essaawa zino engeri gy'ozze ne muganda wo mwalyetaaze bizinensi yammwe ate mwalyetaaze bassemisambwa babawe ssente mmeka? 800,000. Bonna bamazaako gwe ne muganda wo. 800,000 zammwe ze musabye bassemisambwa bagenda kuba nga bazibakwasa essaawa eno. Naye ennamba eno mwagija ludda wa nga ndaba mukyali baana bato? Ennamba eno mwagija ludda wa? Mwagija ku TikTok. Ennamba ebadde mugimulina mugirina akapapula oba mugirina mu ssimu yammwe? Mugiresedde kapapula bambi. Omwana ow'obuwala naye webale kubeera mukyala muvumu kubanga abantu bangi batera okutya wano ate bantu bangi tebatera tufuna nnamba yaffe. Waffe tukola mazima na bwenkanya, ate tukola misana nga n'ensingi eraba nga mugenda ofuna obwenkanya essaawa eno. Omwana ow'obulenzi njagala ogamba ayi bassemisambwa, nze muzzukulu wammwe, tutuuse ku mugga bugagga, twetaaga nsimbi zaffe. Mbadde nsaba bassemisambwa, gamba mbadde nsaba bassemisambwa batukkirize okusumula emaali yaffe. Emaali yammwe emaze okuba ng'etuuka. Kyusa bbaaga eyo. Omwana ow'obuwala alisumula mpola mpola. Sumula mpola mpola. Kyemusangamu bwe kiba kya nnaku munyiige, bwe kiba ssanyu muli baddembe okusanyuka nga muli ab'effamire. Emaali yammwe mugifunye? Omwana ow'obuwala nga tasanyuse. Essente ezo mugenda munasobola ozikuuma nga muli ababiri? Kakati ngenda kubawa emyezi 6 mukomangawo okwebaza. Wabula omwana ow'obuwala tomulyazanga amaanyi oyo muganda wo. Ontegedde bulungi? Kale siba bbaagayo. Muzzukulu wange nawe omaze n'otuuka. Ye gwe abadde ankuba essimu n'ogamba oyagala kujja ne mukyala we alabe ogenda okujja obugagga. Omukyala aleke okuvaamu Toma n'agamba nti ensonga zino si za mazima, kubanga abadde abeera mbuuza obeera okubira baani. Ne mugamba nze nkubira Ssaalongo kubanga engeri gye tugamba tugende naawe tusituke tugende ffenna, omanyi gye ngenda okujja obugagga. Eky'omukisa omulungi omaze n'otuuka bulungi, era obugagga bwo ogenda kuba ng'obufuna. Oviiridde ludda wa? Ssaalongo tuviiridde Lukunjiri. Obadde oviiridde Lukunjiri, gw'abadde abeera kuba amasimu. Ye ssebo, ne nkugamba tuli basajja balimi. Ye gwe abadde omulimi. Ye Ssaalongo. Owankubira essimu ne nkugamba bw'oba ng'ogenda kujja ku kigwa kyaffe olina okujja n'ekiweebwayo. Era wantegeeza bulungi byonna byonna wannambika, ne ŋŋamba nja kugoberera ekkubo lya Ssaalongo ly'agenda okumpisaamu okulabika nga nfuna obugagga. Nakutuma ekiweewo kya ssente mmeka? Gino 30,000. 30,000. Mu bbaaga omwo oleeteremu ki ekirala? Kyova olaba ngikoze bwe nti. Nga bwe nagamba ffe tukola mikolo omuzzukulu ofuna obugagga, ensimbi ezo ziwandika emirundi ebiri. Ziwandikamu emirundi ebiri. Teeka mu bbaaga yeeyo. Nzizeemu muno. Ziteeko mu bbaaga. Ye Ssaalongo. Njagala gamba mukyala naye akwateko n'emikono ebiri ku bbaaga okwo. Gamba ayi bassemisambwa. Ayi bassemisambwa. Nze muzzukulu wammwe. Nze muzzukulu wammwe. Ntuuse ne mukyala wange. Ntuuse ne mukyala wange. Njagala ategere wa wenzija obugagga. Njagala ategere wa wenzija obugagga. Essaawa eno mwali bassemisambwa bawe ensimbi mmeka? Twetaaga 6,000,000, tetwasoma tetwetaaga ssente nnyingi. Obukadde 6. Obukadde 6. Essaawa zino zennyini nnyini bassemisambwa bagenda babakwasa emaali yammwe. Bweza Ssaalongo. Eky'omukisa omulungi omuzzukulu, nakugamba ffe tukola mikolo. Era buli atuuka ku kigwa kyaffe alina okufuna amazima n'obwenkanya. Naye weebale kutambula n'omukyala omumalirivu okubanga gy'ategeera wagenda okujja obugagga. Ate Ssaalongo nsanyuse nnyo ensonga zammwe kubanga muzikola misana. Ffe tukola misana nga n'ensinga eraba. Naye ate bantu bangi tebatatutuukako, ennamba yaffe eno wagijja ludda wa? Kaakati Ssaalongo, nali ku ssimu ya mukwano gwange awo nga tuli ku nnimiro. Ye muzzukulu. Ne nsobola okuba nga mbalaba nga bakola akalango ku TV. Ye muzzukulu. Ne ŋŋamba nange kankopololeko ennamba era sirina na ssimu. Ye muzzukulu. Era kyova olaba mbadde nkubira ku ssimu za njawulo. Ye muzzukulu. Era ennamba eno nagiwandiika akapapula kwe mpitidde tuuka mu maaso obeera nkukubirako. Ye muzzukulu. Naye obeera bize Ssaalongo tokwasika. Anti bantu bangi bagobedde empeereza y'abajjajjaffe. Ng'olina ennamba kwe nsobodde okuyitira. Ye muzzukulu. Ye Ssaalongo. Essaawa eno muzzukulu wange, bassemisambwa bagenda babakwasa emaali yo gy'osabye essaawa eno. Ye Ssaalongo. Njagala otereke mpola mpola ennamba yo kubanga eba ya kyama. Bantu bangi tebatera gifuna, bagifunye bafuna obwenkanya. Njagala omukyala we akwate ku nsawo eyo. Gamba ayi bassemisambwa. Nze muzzukulu wammwe. Nsabye bassemisambwa. Emaali gye nsabye. Oba obugagga bwange ne mukyala wange. Ne mukyala wange. Njagala tubikule essaawa eno. Tufune amazima n'obwenkanya. Gamba omwana ow'obuwala asumule ebbaaga eyo. Banange Ssaalongo. Ye muzzukulu. Obugagga bwamwe mubufunye. Amazima. Ssaalongo by'amazima. Olabye amazima n'obwenkanya bye tukola. Ssaalongo. Ssente mweziri. Naye ngenda kusaba omuzzukulu wange. Omukyala oyo tomusuuliriranga. Kubanga abadde mukyala muvumu. Okubanga atuse ku muga bugagga. Muzzukulu. Siba mpola mpola bbaaga yeeyo. Siba mpola mpola bbaaga yo. Siba mpola mpola bbaaga yo. Ffe tukola mazima na bwenkanya. Nze kino sikirabanga. Ye muzzukulu. Kuba mama w'abaana aweeke kubanga ssente zammwe babiri mugende mwekulaakulanye. Ssaalongo. Emyezi 6 mukomango ne mwebaza. Bweza Ssaalongo. Ye muzzukulu. Kati nze mbuuza bavubuka mmwe bakyababba nnyo, nze mbabuulira eyo teri bugagga bwe bagaba batyo. 6,000,000 zigenda mu eyo ensawo, gw'oba olaba zigenda mu eyo ensawo. Era nze ndabye vidiyo zino ne zinzisa enseko mbu babatutemera ebinati omugga bugagga. Singa zaali ssente nga zigabibwa bwe zityo, singa omuntu agaba abatwalayo singa abasaba 30,000. Singa abasaba 30,000. Ate abavubuka bagendayo ssebo ne babagamba mbu okufuna obugagga mulina kugenda mu Illuminati. Naye ng'ebintu bye babayingizaamu bo nga nabo tebabitegeera bulungi. Ne babayingiza ebintu bye mutamanyi bye muteetegekedde. Naye mbu munoonya bugagga. Bannange mugende mukole bavubuka mmwe. Munoonye emirimu mukole, mukuŋŋaanye mpola akasente, mulime, mutetenkanye mufune obugagga. Ne bino ebabalima mubagenda batwala mu nnyanja. Mbuzima muyingire Illuminati. Oba bano babatutte muwala gwawa. Nabo beesekerera, nabo beesekerera, tebakikkiriza nti bagenda okubeera bamiliyoniya. Balabe bonna bonna bwe benkana. Mukama Katonda yakola omunnayuganda, bannayuganda tebaggwayo. Bannange muyiyiza ssente abannayuganda, naye kasita munnange omuntu obanga weeyiya nga tolina muntu gw'olumizza. Munnange abantu bakeera ku makya ne beetwalayo, akola ebintu bwe biti sibanenya. Mugende mu nnyanja zammwe, naye nga obugagga buva eri Katonda. Temuyingira nnyo bintu bye mutamanyi. Illuminati mubiwulira mu nsi z'abazungu, temumanyi na kye bitegeeza. Mwagala kuyingira Illuminati, muyingira mu Illuminati n'abamalako emirembe. Mbu mwagala kunoonya bugagga, bamu ne musaddaaka n'abantu mmwe bwe mwagala, musaddaaka abaana ne musaddaaka musimanyi abazadde, mumunoonya bugagga. Kyokka ogenda okumaliriza ng'obugagga bwe munoonya ate bubeefuulidde. So n'olwekyo abavubuka mwebereremu era mwetereeze. CO Michael Uganda YouTube channel kwoli anoonya obugagga, ndowooza ekkubo olirabye, ogenda bugenze eno ne bakuwa obugagga osaba z'oyagala, kasita owaayo 30,000 ng'ofuna 6,000,000. Mwebale okuba nti ate mugoberera. Mbaagala nnyo mwena mwenna abasubscribinga n'abagyekuumirako. Mubeere bulungi, mweraba.